Ebyalyan Skin bitabuse byeyongedde okukaawa era nga bamuzizaayo eruzira okutuusa ennaku z'omwezi nga 28 ku Lwokuna obutambi ogenda kuba ng'obufuna mu maaso awo. Maama wa Alyan Skin munanga ate n'emikwano gye nabo bayozezza ku munye oluvannyuma lwa mukwano gwabwe Alyan Skin okumuzaayo eruzira byonna ogenda kuba nga ate obyerabirako. Ensonga za Hajati Zuula wamu ne Haji Ali Wamma nabyo byeyongedde okutaama oluvannyuma lw'omulamuzi akwasaganya omusango gwabwe obutalabikako ate olunaku olwaleero mu kkooti nga naye bamwongedde ennaku z'omwezi nga 2 omwezi ogw'E12. Mugamba mutya mwasibye mutya bantu bange Fullfigure naye ayina kyagamba mu maaso awo. Kansubire muli bulungi nga enkola yaffe mbasaba vidiyo eno mugimpere like era nensaba gwe wenna atannaba kusubscribinga wano ku Sylvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigene mu notification bell lemesibwanga byonna byemba nteekayo wano ku Sylvia News Extra. Nenyongera okusabira mwenna abalwadde abakosefu tisaba ekisa kya Mukama ate kibasuukeko ba mikwano. Sheikh Ashraf omusomi w'edduwa onono ng'akola ku nsonga z'amaka bizinesi zo nga tezitambula bulungi oyagala kufuna butuuze bweru obanga gogobye ku by'okugenda ebweru mukwano nga bakulya buli ssente zo mukubireko enamba y'essimu era wate wamma weefunire ebisinga omunange ng'otandise n'eba free. Alyan Skin banono balina emmanja gye bamubanjamu balina obusungu bungi nnyo nnyini ddala sooka olabeko ono katono nnyo ate nkuze ku nsonga za Hajati Zuula then tulyoke tudde ate ku bya Alyan Skin ebipya ebyakazuuka obanaki abantu balina obusungu mmwe sooka olaba ono byayogera katono nnyo ate tweyongereyo n'agaleero. Temulina kye mutugamba akamenke ku ntikko singa mbadde nsobola ne mwana wa president badde mbumuwa mutunulanga emiwumbo gya bip ekimenke ku ntikko Alyan Skin ku ntikko ewali amukira mu ddoboozi omwana oyo Alyan ngamba ekimenke ekiwedde emirimu z'olwasooka miziki waakyo nali simuwulizanga nako okitegeera nga mujajinga olw'endabikaye alabika ng'omuyaayeyaye naye muno bannayuganda mwe mutijjira muyinza okufoosinga omuntu okuwuliriza ne byatandiwuliriza munange nga neekuteeka mu ddene nga ngamba nti awo nno wetutuuse mu kubanja free Alyan Skin naye maama ababanja obusungu nga balina bungi nnyo ebigambo nga bakozesa binene nnyo naye nga mu maaso awo waliwo akatambi k'abaana abadde balinga abeekalakaasa mbu nno kyekiviiriddeko Alyan Skin ate okumumma bbeeyiro munange bagezi ne bakola wakajagalo ku kkooti. Kale munange bwe tweyongerayo ate ku nsonga za Hajati Zuula wamu ne bba Haji Ali Mwizera agambibwa okuba nga yakwata omwana omuto Nisha atanneetuuka munange naye n'ebibye wenjogerera byeyongedde okubijja era ng'omulamuzi omusango bagwongeddeyo paka ennaku z'omwezi nga 2 omwezi ogw'E12 omwaka ogwa 2024 oluvannyuma lw'omulamuzi munange yakola ku misango gyabwe obutalabikako. Kati awo nno we bagambira simanya oba embwa erumye mmwanyi balina nga bye bakoogera awo Abaganda naye nga we tutuuse munnaye gwasooka okubamu obunaayawagwa naye wekkooti ategeezezza nti omulamuzi era n'olwali lutasobodde tusaba Mukama Katonda amusaasire asobole okubaawo ennaku z'omwezi 2 naye oludda lwaffe luwaddeyo okusaba era ne tukkaanyizibwako n'oludda luli olwa siteeti nti singa omulamuzi afuna obudde mu wiiki eno asobola okuyisuinga kye bayita production warrant esabayo asaba Haji Mwizera okujja wano ne application eno nebeera ng'ewulirwa era nebeera disposed oba nebeera ng'ekolwa ndowooza tewali kirala kisukkako awo bannamawulire nammwe ndeebaza abapulaaka kikirizibwa nti omujulizi ndowooza ng'omujulizi kiyinza okubadde erimu webasamatiko kubanga omujulizi naye bikwera kisinzira mu musango kye kati okujja n'abasirikale kisooka okuba nga ddembe lyerimuweewo babulirizibwa ogwawa ku olwaleero nze ndi activist anoonyiwakakati musajja olwo ebigambibwa nti abantu bangi bemuggalidde wabwe bataze ku akisesinga kooti be bangi kubanga kooti eri eyakuba efujjo sobola badde bali sensitive nnyo ani alinga naani ateekera okukwata ebifaananyi kyokola bangi tebannamawulire ate babadde busayidi yonna obanga baliko ne mutabani wa Haji ddala guluganje ne baganda nebayaokumenya so tekibadde busayidi waliyo papa mensaki nga kitegeeza nti kyetusuubira kirina otambulanga bwetukikola kitusuubira ogwangu okudimandinga kusima okukoze nti buli kyembadde esobola okukola kikoze olaba ne muzeeyi mapalaza nabakola kamera yakasula ku musawo ennaku ezi
ye mulogo waffe ow'ekyamu basaba buli lunaku. Bwe gutyo omusango gwa Haji Ali ate gwongerezeddwayo ennaku z'omwezi nga 2 omwezi ogw'12/2024 oluvannyuma munange lw'omulamuzi ate talinnyeeyo mu kkooti. Bannange nno bayinza okusibirawo so no babyogera nti omwaka ajja kuguyingirira mu kkooti ne tulowooza nti byakusaaga so Narian Skin naye ate kale kamwongere okumuteeka mu ssaala kubanga baaba ebya Haji Ali byasooka kubanga ebyangu naye ate maama kati webituuse ndaba wamma bitandikidde ddala okukaluba era nga ye musajja wataka byamaziga nga kiraganga nti amaanyi gamuwedde era ng'ate ye Narian Skin bamuzizza yeruzira okutuusa ennaku z'omwezi nga 28 era naye omwezi ogw'11 guno omwaka 2024 olwokuna luno wagenda okukomezwawo mukomera kale munene nga twongere okusaba guno omulundi ate omulamuzi wamma akkirize okumuwa bbeeyi maaso wano waliwo Baabalabi bagamba nti olunaku olwaliro Narian Skin abadde agenda kufuluma ekkomera naye nti abo abaana baleeseewo akajagalo ak'amaanyi ennyo ndowooza munnange ne kanyiza oba omulamuzi kale bwe tuline nga ne Full-Figure ate naye alina kyagamba maaso wano katumulabe tusobole okweyongerayo bamikwano n'agaleero. Naye enjogera gy'ayogera ayogeza bugumu era nga kiraga nti olwokuna waliwo essuubi munnange Kimenke ne Juliyo ekkomera bayinza okuliza. Kamirimu gyaffe nze nvudde wa Alien nyongera bajjukiza nti Alien agenda kuba nga akomawo I think kulwokuna ajja kuba akomezawo mu kkooti wali emakinde. Tusaba kkooti zituweereza kisa kuba omulamuzi oyo alina ekyenkomeredde. N'ensonga za Alien nabange zayingiddemu politics abantu nga ku mitimbagano beerumba bubi nnyo wakirabyo bati wakiri. Of course Alien badde bamulwanyisa nga tewalina kibantu olaba badde bamulwanyisa nga tebalina nsonga naye kati waliwo ensonga omuntu alina vision bwate bwabeera abaana bamulwanyisa bagoba agulina Alien yakubiddwa nga talina nakyakoze nze omwana gwe bagamba gwe bakuba ne taata we tuli in touch era twabasasula ssente omwana Full-Figure bw'ati ate naye wasobodde okunnyonnyolako ebitonotono era nga mu kiseera kyekimu oyo omukyala gw'olaba ye mukadde azaala Narian Skin munnange abadde asazeewo amweyimirire era omulamuzi n'agamba okumweyimirira kukoze ekikukkiriziddwa naye munnange ne tusanyukamu abashogama omwana wattu agenda kuva emabega w'emitayimbwa naye ate gye bisembedde nga bamuzizza yeruzira kati maaso wano waliwo ate maama alina kyagamba bannange tweyise bulungi wetweyise obulungi n'ebikolwa byaffe tugobeera singa tuba tutuusiddwako obuzibu sokolako omukyalo ayina omusaala asaale olw'abaana bafaamu olw'omwana waffe omwana waffe Katonda yamuwa feva ekimuletera ekyo kyonna bannaye Katonda bwakuwa feva aba agikuwadde Katonda bw'atasiba gwe ne bw'oyagala osiba osibira bwereere Katonda bw'asumulula aba asumuludde Katonda yawa omwana oyo feva nze sebaana sitambula saagala abayimbi simulabangako naye nsaba buli kaseera sijjangako ku kkooti nti nzijidde lwa muyimbi no nsize lwadde mukama fega gye yawa Narian Skin bannange mbabuulire mwe abasanyuka TV mwagale Narian Skin kubanga bambi omwana oyo ayagalwe Katonda yamwagala nammwe mumwagale bannaye abamulaba obubi mukola bubi omwana oyo muntu w'abantu omwana akuŋŋaanyiza abaana bakawenja bonna abakuŋŋaanyiza abaali abasisiba obusimu abajjeyo kiki mwagala Uganda kiki oyagala Uganda weyayunga Irene atulugunyizibwa bw'atyo bannaye mutusaasye mayinja mukole ekisoboka mayinja bannange mbeegayiridde omwana talina musango abayimbi mwena mayinja nkulabye since 1998 omulwayo omuyimbi tukyende tukyabulidwayo omuyimbi alinga mulwana Patrick
si abalwaki basiba omwana waffe. Ekibadde ku kkooti gabadde maziga meerera ate nga Alyan Skin addizirwayo Luzira era Amma. Abantu bayitirivu nnyo bakabye mu kiseera kye kimu ne Hajji Haruna naye era abaddeyo munnange ku kkooti era nga muyina maaso wano naye ayina kyagamba katumulabe. Anti waliwo oli okubanga oba gamusanga ali mu kulya gamusanga kwesera. Muli mukulembeze mu area mwali waliwo banaye enamba gye mulaba si yange eyo waliwo atadde enamba si yange, that's not my number. Yena agiteekayo ali ku bibye ayagala kubbirako ssente z'abantu abaliko munze. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Naneetaase ennamba yange yeeno eri 0701763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, ssente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala. Nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abaana ba Fangoni bo munnange bennyamivu kubanga babadde balina essuubi nga balowooza nti olunaku olwaleero CEO Alyan Skin ate agenda kuva emabega w'emitayimwa naye ate ekitasobose. Maaso wano nina generation ng'ate agamba Yesu wadde bamuzizaayo naye ennaku ntono nnyo ze bamuwadde ennaku 2 z'Olwokuna. Essuubi eddene weeriri ate ery'okubanga agenda kufuluma mu kkomera. Omusango bagwongezezaayo mpaka nnaku z'omwezi 28. Bwe tubalabalamu 28 omwezi guno Lwakuna leero Mmande kitegeeza nti tubulamu ennaku 2 zokka tutuuke ku Lwokuna. Nate tuddemu tulabeko Alyan Skin ne Julio. Now njagala nnyo okubagumya naye ate n'okubagamba amazima. Kino kye kiriwo leero. Bail tesobose, that's for a fact. Tunyize nnyo, tukaabye nnyo, naye ate njagala tukolemuko ku kyenjawulo naddala mu nnaku zino ezibulayo okuwera Olwokuna. Tetugeza kuva ku mulamwa newe kiba ki, tusigale ku kintu kimu: free Alyan Skin, free Julio. Kyokka kyekyetaagisa essaawa zino. Gwe naali eyo ng'oli obusungu nti oba onoovuma authorities oba onookola ki, ebivumo tebiyamba. Tebiyamba. Tukole bukozi mpisa, tulage muntu waffe mukwano, kigenda kuggwa. That I can assure you. Era mukirabye entambula gye kibadde kitambulamu nti kabadde katini nnyo akakijjeeko. Akakatini ako pazi egenda kujjula Olwokuna. Insha Allah ekiba kisobose kijja kusoboka. Mbasaba abalungi bange, bw'oba olya nga tolina maanyi gagamba nti kokole video kuba sometimes nzigwamu amaanyi gye twatandikira ne we tuli kati ogwamu amaanyi sometimes oba n'oli obulumi bw'amaanyi nnyo. Teekayo ekifaananyi kiteekeko free Alyan Skin, kolayo ka video mu nnyimba ze ng'otudde osirise kama nti free Alyan Skin ne Julio. For some reason beera neerabira kijulio kyetaata oba lwaki, naye free Alyan Skin, free Julio. Musiibe, musabe, kino ekintu kigenda kuggwa. Naba amazima bagamanyi, amazima bagalaba.
era nkiwa abagusala bagamba oba tukoze kyaki. So Menke teyatta muntu, Menke talyanga mu nsi ye lukwe, Menke omusango gumuteerebbwako si musango munene nga bwe mukirowooza, naye ate batuuse ekiseera ne bagufuula omunene nnyo, which is okay. So mbeegayiridde tusigale ku mulamwa, ku ssaawa eno okuyomba okulwana kugenda twongera busungu, tusigale ku mulamwa. Free Alien Skin in good faith, ojja kulanga ebintu byekola byokka. Nsigadde ndi Generations. Mu kiseera kyekimu ne looya wa Alien Skin naye ngenda kubanga ate mubatuusaako maaso wano kale nga annyonnyolera ng'awa ensonga lwaki Alien Skin ate bamumye ebbeiro, naye ng'agambye nti olw'okuna essuubi eddene weeriri nnyo eri Alien Skin ate okufuluma emabega w'emitayimbwa oba ew'ekkomera. Ngenda kubanga mubalekerako era nze kambasiibulire wano omukama abampeere kyonna kimusinga okwagala gwe wena ayagala Suvi News Extra nenga BF Sumahabu Research to either grant bail or deny bail. So today the court had the bail application as we made and said it will make a decision on Thursday, that will be 28th, that is 2 days from now. So the grounds that we make bail application are that every person is presumed to be innocent until he either proves guilty or is proven to be guilty. So those are the grounds basically that we make, that we advance to court when we are making bail applications. So the court will make its decision on Thursday whether to grant or not to grant. Because court has its discretion, it can choose whichever side depending on the merits of the application. State ya Gambia aina abantu bangi ate n'abalala bakyanoonyezebwa. What is your comment on that? We heard that they are looking for other 18 people. You cannot tell because the church just says with others still at large. Their names are not known. We don't know when they will look for them. That one court cannot base on it. In our submission, we said court should not base on that. Deny people bail because you're still looking for others. What if they don't come? Those are the advancements that we made before court. Kanso bwetubadde ku kooti omulamuzi agambye nti otegeezezza omulamuzi nti enteesaganya zitagenda maaso kituufu tugambye nti if they can give these people freedom, temporary freedom to be out on bail, then they will be able to initiate, to proceed with the negotiations and reconciliation processes. We have been encouraged always to make sure that these people, whenever you have a complaint, whenever you have a dispute in court, we make sure that we advise parties to explore the mediation and reconciliation processes so that we can have these cases reduced in court unnecessarily. If parties can reach an agreement, then the matter can be closed, having reconciled with one another. And actually, in the society that we live in, it is better when we handle cases with reconciliation. And that's the point we are trying to make, that now, because they were raising issues as we have not approached the victims. And now we said, how do you approach the victims when you're still on remand? So we raised it as a ground of granting bail so that the accused persons can be able to go and reconcile with the suspects, with the victims. Otegeeza kooti nti buwolereza musajja w'amaanyi era public figure mu ggwanga lino ekitasobola kumulemesa, ekitasobola kumuleetera kutaataganya kunoonyereza kwa kooti, naye ate state n'ategeeza nti nno olw'amaanyi gaabo tekisobola kubanga kimulemesa kutaataganya kunoonyereza. Yes, we responded to that issue in respect of interfering with the investigations. We said our client has not been involved in any criminal cases and he has no criminal record. So you cannot charge him and actually convict him that he will interfere with witnesses and investigations when you have not presented any evidence that this person has ever interfered with any of the investigations or he has been found guilty of any charges. So we maintain the fact that he is presumed innocent until he is proven guilty. By saying that he will interfere with investigations, it means that we have already prejudged him that he is going to actually
cause chaos, which is not the case. And I stated to court that when we are interviewing our clients, we talked to them and they actually said they have no intentions and they even don't have the capacity to interfere with any person's witnesses. State avude nategeeza nti no mwaba abamu kubalumizibwa okuba nti bakubibwa alien skin n'ekibinya kye omu ku bo ali critical nnyo. In fact avude nagamba nti omwawo by'owokubiri ali critical nnyo. Mwavudeyo ne mulabako oba nemusobola okugenda kumulabako embeera gyali. Tusabye kooti on that issue that they should grant these people bail so that they can follow up and look at the victims, their situation. We said, first of all, the happenings happened on Friday, so the timing is still very short to judge whether we have visited or we have not visited. So we said that, actually when I was talking to the victim, said, now how do I visit someone when I'm still in custody? I can only visit this person if I am granted temporary freedom, which is bail application, which is a bail, granting bail. Era nga n'omusawo omutendeke ate era ng'akola n'ekitongole kye bayita Bright Future Superior Unique Manufacturers ebirungi kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural. Alina osteoporosis, alina rheumatoid arthritis, alina ebirwadde biri mutawaana bya joints, omugongo, afunye accident, bannange byose byenjawulo. Kaddio kitegeeza omutima, fasitula kitegeeza olina omuntu takyajjukira ebyavudde oluusi yeerabirayo, alina alzheimer's, memory loss, olina omwana takola bulungi mu kilaasi, bannange omuliza akyankalana eddagala likola bulungi ku baana. Tulinamu katinga kano kebayita prostate relax. Kano akadagala kayamba abaana okutangira prostate cancer, kabayamba alina prostate enlargement, bannange olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri. Mugambe oba sisitawo oba bratawo oba mukwano mugambe ajja kusangala kano tagenda kuddamu kulowooza ku ebirwadde. Enkwaso ze tezimala, kamuyamba okuyingiza enkwaso ze n'okuzikyawo. Bannange tulina expowerman bw'aba nga alina enkwaso ze tezimala, kano kayamba okuyingiza enkwaso ze. Afuna premature ejaculation bw'aba tuuse mu kisaawa amala mangu, kano kandida oba any harmful bacterias.